neri gwe yonna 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 joli ngosubira kujja mu kiyumba ekyomuwalabu ate nawe aliyo kano kagenda wuwo gwasubira kujja mu nyumba y'omuwalabu jangu ng'omatiza ebintu bino mu mutwe kumpulira obusungu jangu ng'obitadde mu bwongo obwo w'otabiteeka mu bwongo bwo byonna ojja kuddirayo mu bokisi nga tewali akukutte ku mukono yadde okuyamba. Jangu ng'omanyi nti neno ogenda yingira lutalo w'otakiteeka mu bwongo obwo eyo basime. Jangu ng'omanyi nti no gye ngenda ngenda kwerwanirira ngenda mu lutalo Katonda ye kabere wamu nange nduwangule. Nawe wenawe nali mu kiyumba yonna gy'oli weegule ku mukamawo. Kubanga w'oli togenda linnya takisi oba bbaasi ekuzze e Uganda, ekuzze mu nsi yo, ekuzze mu bantu bo, tewali. Tugambe nti bino byonna byonna ebigenda mu maaso gavumenti embase tebiraba. Abaana bafa babayisaawa si ku kisaawe. Gavumenti weetegerera ttoto z'abaana beerinnyisiza ennyonyi olunaku. Iwe tasobola tegera ttoto z'abaana ezikomyewo Uganda n'emirambo gye bakomezaawo. Buli kimu gavumenti ekimanyi. Naye okuva gavumenti yaffe yategeera nti ffe tuli baddu bano abantu bagenda tuyisa batya ng'abantu nga gavumenti yaffe yokka ekirase nti tuli baddu nti n'omwana nawalajana tegenda kuvaayo muyamba because batumanyeko kimu ssente nga bano abantu bwe batutegeerako kimu bakolera nabo batutegeerako kimu ssente nti kadama guno omwezi basindisa ssente bwe ziti luli twatema abiri leero tema asatu lwe lulimi lwa gavumenti yaffe ery'e Uganda.